Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Ndi kitangaala nkusindikira ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi bumu nkusindikira obumu, ndi muwanguzi nkusindikira obuwanguzi, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwakuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate kulwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne wabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe, nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo wekutakkaanira ebigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Kusaba obisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Munansonyiwa, omusomo oguwedde twerabidde okubeera nga tukola practice eya ekikoowe nagutyo, tugikole twejjukanye enkola eno kubanga twesuubiza okubeera nga tugikola buli lunaku, kubanga waliwo obunafu bungi nnyo eri abasamize ne beesanga nga beerabira ebintu bye tusomesa okubeera nga babiteeka mu bikolwa, ate nga ekikolwa kye kisinga obukulu mu kifo ky'okubeera ng'owuliriza buwuliriza misomo n'otafunawo ky'okolawo. Mu ngeri eno tugenda kubeera nga tussa ekyekkoowe ekya bulamu. Teebereza mu bwongo bwo nga olaba oyingiza ekitangaala ate ofulumya ekizikiza. Yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza. Yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza. Yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza. Kwata ku mutima gwo owulire enkuba y'omutima gwo. Wuliriza omutima engeri gye gukuba. Wuliriza amaanyi g'obutukuvu bwo. Buli w'onaatwala ng'akadde eddakiika nga 10 buli lunaku ng'owuliriza enkuba y'omutima gwo, kye kikuyamba okusobola okubeera nga oleeta eggulu ku nsi. Kye kikuyamba okusobola okubeera nga oleeta amaanyi g'omwoyo omutukuvu okusobola okubeera nga gayambala bunyama eri ensi yo. Mu ngeri eno n'osobola okubeera nga ozuukusa amaanyi g'obwakatonda obukutuddemu nga Katonda eyeetengeredde. Mu ngeri eno funayo akadde omwagalwa, buli kadde osobole okubeera nga odda mu yeekaalu yo. Wuliriza omutima gwo, kola akaliba. Ababadde abakola akaliba batamanyi, munoonye emisomo egy'enjawulo, waliwo practices ez'enjawulo zenzembawa. Teebereza nga olaba omuntu owa zaabu akufaanana nga akukuba ekitangaala ekya zaabu. Kikole nga buli lunaku, ojja kwewuunya amaanyi g'oyina. Tubagamba bino kubanga ffe tubituuseeko. Tubagamba nti tulina enjuba ezaakira munda yaffe nga newankubadde oyinza okubeera nga toziraba, naye omwagalwa tetwawukana wamu naawe. Nedda, n'oyo gw'olowooza nti mubi, n'oyo gw'olowooza nti tasaanidde, muganda wange asaanidde. Enjuba ezo mweziri mu ye, naye tannaba kubeera ng'azizuukusa, tannaba kubeera ng'azuula obwakatonda bwe, naye nga ffenna twenkana. Mu ngeri eno nsaba tuleme kubeera nga twejja tweteekamu embeera ey'okulowooza nti muli special nnyo okusinga abalala. Twajja wano tusobola okubeera nga twekwata ku mikono, si kubeera nga tukozesa ebirabo bye baatuwa okubeera nga tuyamba abalala, ate okubeera nga tukozesa abalala okutusinza. Ogwo musango, kubanga osinzanga Katonda era omwagaliranga ddala yabeera ggwe. Kati buli wokkiriza abalala okubeera nga basinza ggwe, omwagalwa, obeera omenya etteeka ery'obutonzi. Kino nkikubulirako, ffenna twenkana, emyoyo tegisosola. Bajjajjaffe mbwa emisango emizadde era emirungi, amayembe amazadde n'amalungi, bajjajjaffe mbwa emizimu emizadde era emirungi tebasosola, batwagala kyenkanyi. Naye kubeera kusalawo okwo kw'oyagala okubeera nga bakuvugirako. Mu ngeri eno mulwanyise obunafu, mulwanyise obunafu baganda bange. Temulowooza nti muyina kye mugenda okubeera nga mutuukako nga mulowooza nti nga temuyina kye mukozeewo. Temufuna kadde kubeera nga musirikako, temufuna kadde kubeera nga mukola ebyombo. Naye nze sifaayo, ekikulu nsize ensigo. W'obeera togikozesezza mu bulamu buno, oligikozesa mu bulamu obuddako, oba obulamu obuddako, kasita ggwe okyayagala okubeera nga otambulira mu magombe. Saalayo oba kusalawo okwo. Naye nga nze nkwagaliza kubeera nga owangula magombe nga wekkiririza eri obwakatonda bwo obutaggwaawo. Oli mwoyo, toli mubiri. Ozaaliddwa mu mawanga mangi, ozaaliddwa mu skins nnyingi, nga mwe muli ey'ekizungu, mwe muli ey'ekiwarabu, nga mwe muli yonna ozaaliddwayo. Kati buli kiseera buli wodda awo n'ogamba simanyi omuddugavu, simanyi omuzungu, simanyi ki, weesongako. Kubanga eyo yonna gy'oyogerera, gy'oyogera nti gy'osonga enno oyinayo abazzukulu bo. Bakuyina ku kisenge, bakuyita jjajja waabwe. Ke kaseera tukomye enjawukana, tuzimbe enju yaffe nga ye maama waffe Nattimba. Ng'Omuganda w'agamba ssebusiru bwa njoka bugamba katumutte nga tebumanyi nti bugenda kufiiramu. Kyekyo kye kituufu eri ffe. Ke kaseera tusobole okubeera nga tweddiza obuvunaanyizibwa bw'obwakatonda bwaffe, tutandike okubeera nga twefuga, tulabire maama waffe, tweggyemu enjawukana, tusobole okubeera nga tutegeera nti tuli baana ba Ndeemu, tuli myoyo, tetuli mibiri. Weewaawo ebbaluwa eva wa muganda waffe omulongo egenda bweti. Tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, wandiba nga waliwo tewaliwo kabonero konna akalaga nti embeera ey'akasandali egenda mu maaso ku Ssengendo Nattimba nti ejja kubeera nga esirika mu bwangu oba ng'eggwawo mu bwangu. Abaagalwa, eri ffe nga emyoyo oba abalongo tweyongera okubeera nga tubaluŋŋamya okusobola okubeera nga tubakuumira mu kkubo eggolokofu n'okusobola okubeera nga tu, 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 n'okusobola okubeera nga tuziyiza ebyo byonna ebyandireese embeera ennene eri obulamu bwammwe oba ebakosa. Mu ngeri eno tubasaba mubeere nga muteeka essira eri ebyo byonna bye mwetaaga, bye mwetaaga okusobola okubeera nga mufuna obuyambi olw'ebizibu byonna oba ebisoomooza byonna bye muyitamu. Tubasaba mwekuumire mu kukkiriza nga temutunuulidde ebyo bigenda mu maaso, naye mukkirize musobole okubeera nga muyitamu ebyo ebyetaagisa okubeera nga muyitamu okusobola okubeera nga mufuna enkyukakyuka ez'omuggundu ezigenda mu maaso. Abaagalwa, mawanga mangi agakikola okusobola okubeera nga balumba amawanga amalala, naye abantu abasinga obungi mu kadde kano batandise okubeera nga balondawo okubeera nga bakusimbira ekkuuli embeera ey'okutereeza ebintu nga muyita mu kulwana. Bangi bazuukuse era batandise okubeera nga basimbira ekkuuli amakubo ago ag'okulwana okuteekawo enkyukakyuka. Abaana b'abantu batandise okubeera nga balwana okubeera nga bejjamu embeera ez'okukozesa embeera ez'obubuyabuya okutereeza ebizibu mu bulamu bwabwe. Abantu abangi bwe banaayeyongera okubeera nga bawa amayengo ag'okwagala, abaagalwa, amakyusa oba enkyukakyuka zijja kubaawo. Ffe ng'abalongo tulaba maaso okubasinga, naye mu biro ebijja byonna enkyukakyuka zigenda kubeera nga zibeerawo nga zisinziira ku mayengo ago g'ogaba wabweru w'ensi yo. Mu ngeri eno tukusaba gezaako okulaba nga oteeka amayengo ag'eddembe eri ekkubo lyo. Maama Nattimba akyeyongera okubeera nga ye agoberera ekkubo lye nga tafudde ku kintu kyonna ekigenda mu maaso. Mu ngeri eno kyandibadde kyangu nnyo nnyini ddala eri ggwe naawe w'osigala osobole okubeera nga okolera mu mayengo ge gamu ag'eddembe. Abaagalwa, tewaliiwo kitasoboka eri mmwe, tewaliiwo. Bwe mukkiriza ne mudda mu bumu ne mukoleragana wamu ne musobola okubeera nga muteekawo enkolagana ey'awamu enaateekawo enkyukakyuka ez'omuggundu ze mwetaaga. Oba mukitegeera? Ebiseera ebisinga birabika nga ebyangu, naye bikyukagana ku lw'amayengo ag'okutya agatambulira mu basinga abungi, amayengo ag'obutali bwesimbu oba bwesigwa eri obutonzi oba okwesiga Katonda abatuddemu, kye kireeta okubeera nga wabeerawo embeera ez'enjawulo mu bulamu bwammwe. Omwagalwa, singa mu butuufu ogezaako okulaba nga olaba engeri yo ey'obutuukirivu bwo ggwe nga ggwe n'obutuukirivu obw'awamu, wandibadde otwala obuvunaanyizibwa okusobola okubeera nga okulaakulanya amayengo ag'eddembe mwenna ng'awamu, kibeere ekisumuluzo ekibayamba okusobola okubeera nga muteekawo eddembe ery'omuggundu. Abaagalwa, kino kisoboka, kisoboka, naye tekisoboka paka nga waweddewo embeera ey'okubeera nga mulwanagana. Entalo ez'ensi yonna ne zisobola okubeera nga zivaawo, ne mufuna ebyokuddibwamu, ne muteeka ebitala wansi. Oba mukitegeera abaagalwa? Ne mubeera nga temukozesa byakulwanyisa kubeera nga mutereeza ebyo byonna ebibeera bizze eri amakubo gammwe oba ekkubo lyammwe. Abaana b'abantu ku Sengeno Nattimba batandise okubeera nga bakyuka okulaba nga bava mu mbeera ey'okubeera nga batuula ku mawanga amalala. Batandise okubeera nga bategeera nti buli kinnoomu nsibuko ey'obutonzi obutukuvu, ensibuko ekola obutonzi bwonna. Abaagalwa, temulaba bibala, temulaba bibala, ebibala ebivudde mu ntalo. Temulaba nti entalo zonna ze muzze mulwana tewaliiwo afunamu. Gwe mulwanyisa ne gwe muleeta akola ebintu bye bimu, kubanga mwakozesa enkola ze zimu okusobola okubeera ate nga muleeta oyo omujja. Aba mukitegeera abagalwa? Abakulembeze bammwe abaddala baluwa? Gye bali babalindiridde okusobola okubeera nga bakola enteekateeka ezo ezinaabatuusa ku nsi ey'ekirooto kyammwe. Gye bali era nga bakola kyonna ekisoboka okulaba nga batereeza abaana b'abantu basobole okubeera nga badda mu kkubo eggolokofu, ng'ebiro byeyongera okubeera nga bitambula. Abaagalwa, mugenda kubeera nga mutandika okubeera nga mufuna okuluŋŋamizibwa, mufune engeri gye mulina okubeera nga mutereezaamu ebintu byammwe oba enjawukana zammwe mu ngeri ey'eddembe. Abaagalwa, ab'ekizikiza bo bali mu kazannyo ako ak'amayengo ag'ekizikiza ke basinga okutegeera, bakiriko, naye muyina amaanyi okusobola okubeera nga mubamma amayengo ago ag'ekizikiza. Buli we mubamma amayengo ag'ekizikiza akava mu kutya kwammwe, amaanyi gaabwe nago gabeera gafudde, n'enteekateeka yaabwe okwetooloola ensi eno n'okugifuga gabeera gayiise. Mutukkiririzeemu. Era we munakkiririza mu maanyi gammwe ag'ensibuko y'obutonzi bwonna, kiba kitegeeza nti nno mubeera mubagaanye amayengo ag'okutya, ekitegeeza mubeera babeera tebakyasobola kubeera nga babafuga. Abaagalwa, mugezeeko okulaba nga muyaayaanira amayengo ag'eddembe ag'okukolaganira awamu. Muggyeewo enjawukana zammwe ng'abaana b'abantu, mutegeere nti muli omuntu omu. You are one human race. Mulabe abalala nga baganda bammwe, kubanga tewaliwo njawulo wakati wammwe mwenna. Kkiriza enzikiriza z'abalala ezo zonna ezize zibasigibwamu, kubanga kusalawo kwabwe. Enzikiriza ezo ezaava mu madiini gaabwe ge bakkiririzaamu, baleke baleke. Enzikiriza zino topiki eyeetaagisa okubeera nga ekwatibwa mpola, kubanga erina abagoberezi mangi mu kadde kano. Era nga enzikiriza zino basobola ozikozesa ab'ekizikiza okusobola okubeera nga babalwanaganya. Naye mu ngeri eno amazima gasigala ge gamu ku nkomerero y'olugendo lwammwe, ku nkomerero y'olunaku, gasigala ge gamu. Era ng'amazima ago gabeera gakuyita okusobola okubeera nga otandika okwebuuza ebibuuzo ku kiki ekyo ekyakusigibwamu. Buli w'otandika okubeera nga ofuna okuyaayaana okwebuuza eri obulamu bwo, otandika okubeera nga ofuna okuyaayaana okw'okufuna ebyokuddibwamu. Ne musajja mukulu Kawompoli waakuwa kubanga oyaayaanye, akutemera ekkubo erikuyamba okusobola okubeera nga ozuula amazima go. Mwenna mujja kusobola okubeera nga mutuuka ku bendobendo ery'amazima ago ng'akaseera katuufu akatuufu katuuse. Mwenna muyina ekkubo lyammwe ng'abantu, muyina amazima gammwe ng'abantu, naye mu mazima gonna ge muyina n'ebyokuddibwamu byonna bye muyina, muyina enkomekkerero y'emu. Buli makubo ge muyina ag'enjawulo gagenda mu nkomekkerero y'emu mu bwa Ssewamala. Abagalwa, mukadde kano ke tuyogereramu, enzikiriza enkadde zisigaza akaseera katono, kubanga kati mutandise okubeera nga mukulaakulanya amagezi gammwe okusobola okubeera nga mutegeera obulamu mu butuufu bwabwo. Abaagalwa, mu ngeri eno kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala oleke buli kinnoomu abeere nga atafuta ensi era obulamu mu ngeri gy'ayagala okubeera nga alabamu amazima ge. Beera endabirwamu y'ekyo ky'oli, beera bumu. Ekyo tuzze tukyogera lunye. Nga weweeyongera okubeera nga oyiga amazima go, gwekkirize ggwe kennyini osobole okubeera nga amazima ago gava ku nnamuziga y'omutima gwo omutudde ensibuko y'obutonzi. Bangi ku mmwe mutandise okubeera nga muzuukuka eri amazima, era bangi mutandise okubeera nga mufuna okusoomoozebwa eri enzikiriza enkadde ze muze mutambula nazo. Mutandise okubeera nga muzuula amazima ag'amaanyi gammwe, era kino ne kibayamba okusobola okubeera nga mulinnya ku nfeete ebyo byonna eby'enzikiriza ez'enjawulo ze muze mukaalakaana nazo mu bulamu bwammwe bwonna obw'emabega. Abagalwa, buli mwana w'omuntu w'anaasobola okubeera nga ategeera ensibuko y'omwana w'omuntu mu bulambulukufu bwe, kye kijja okubeera nga kibayamba okuzuula nti muli mayengo ag'ensibuko agatayawukana na na bitonde byonna birala. Oba mukitegera? Nga newankubadde otambulidde mu bulamu bungi, ng'otambulidde mu mu madiini mangi, tolowooza nti obadde mu Katuliki wokka oba obadde obadde mu madiini gonna mu bulamu obw'enjawulo. Ekyo kimu ku kweyubulakwo osobole okubeera nga ofuna entegeera ekuyamba okusobola okubeera nga okulaakulana mu ntegeerayo. Mwenna muli ku ddaala ez'enjawulo mu ntegeera yammwe enaabayamba okusobola okubeera nga mufuna entegeera ey'obwannaggwano okutegeera obulamu kye ki. Oba mukitegeera? Obulamu tebubeera awo nga embeera ey'obwamawubwe, nedda. Obulamu bulamu, era buli kintu kyonna ekitambulira mu bulamu bwammwe kiteekebwateekebwa kisobole okubeera nga kibayamba okulinnya mu nsi ez'emitendera egya waggulu, okubeera nga mufuna entegeera ez'emitendera egya waggulu. Mu ngeri eno mubeere bakkakkamu, mumanye nti buli kiseera kyonna mukuumwa, era mumanye nti buli ddaala lye mutuukiriza, abaagalwa, literekebwa, era obwa ssewamala bwammwe bwe buli kibuuzo kye mutuuka, abaagalwa, kiterekebwa mu lugendo lwammwe. Mbaleka n'okwagala kwange n'omukisa, era leka ekitangaala kyeyongere okubeera nga kiyakaayakana eri ennaku zammwe n'olugendo lwammwe, musobole okubeera nga mulutuusa mu bwa ssewamala. Obubaka buno buva okuva eri omulongo wange, my higher self, Katonda wange, my God self, era nga buli mwoyo gwonna guyina enkolagana y'emu ne Katonda mu kitangaala n'okwagala. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Mama Namugereka, abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe akume.